bw'oba toli mu bwangu ng'oli mu ambudapi nga tolina byogera mukwano gwange andafaasi ya madinati zaidi gyesonyiwe kiddamu bw'oba tolina byogera ng'oli mu ambudapi andafaasi ya madinati zaidi gyesonyiwe baayuya obusajja obusajja buli wali oyingira bw'oti nkakusaba id era mu andafaasi ng'oyingira bw'oti eno waliyo basi id kati oba ogifuluma bw'oti mu kkoona poliisi eri awo eyimiridde bakusaba ebyogera baayuya obusajja akusaba id n'amaana akutunuzaamu essimu alabe id eno emakinga n'ebiri ku si mukwano kwegamba efeesi yo abasikaanize bali anti abannayuganda abaddugavu tebatwawula akutunuza mu kamera natunuza ne mu id n'alaba nga bimakinga face accepted kati bino bunkuta id y'omuntu kimanye na passipooti y'omuntu tosala mukwano bw'oba omanyi nti olina kyofeeki nga tosala baayiyo obusajja bukambwe ate bukebera buli ayitawo buli ayitawo bamukebera ho abudabi tolaba nti yakalira naye bakyagikaliza bade ogwe nasanze ng'ayitawo atyo muba muddugavu nabadde bamunaggana bamukinamubuuza olina id kangamba sima agamba ontaasiza nyande weba nadduka nga talaba kuyingira mukwano oba tolina kikwogerako nga kyaggwako bina mulina pasipooteri baagala ng'olina visa ne bagisikaninga natunuzaamu essimu nayo nasikaninga n'alaba nga bifaanagana kaakati awo wetutuuse bakyakaliza madinati zaidi mujesimu oba tolina kyogera kati bano we baakutte nga tebalina byogera ng'akugamba dda wali eri ku mabbali n'akubuuza obyalabiddeyo waka oba tolina visa yaggwako namugamba oba sirina gamba dda wali ku mabbali anti bali wansi ne bakubira abali waggulu sajja babiri ne bajja nga bali mu kanzu ne bajja ne bakubeerako nebakutambuza ne bakufulumya teri kudduka teri mbukuleekaana mpola paka mukamotoka mpola paka mukamotoka n'ekirala kyembadde neerabidde omusajja akusaba id n'akubuuza bakuzaala ddi mwaka ki ennaku z'omwezi n'omwezi gwennyini kati mu butuufu bw'oba ng'olina ndagamuntu era nga yiyo mu mannya go oyinza okuba tobimanyi balina kigendererwa kyakwagala kumalamu bana abakwata oba abajingirira ebiwandiiko ebitali byabo bina mu mbyerabiddeyo bakuza bali ku mabbali nebabagamba kubira omuntu yenna gw'omanyi ali ewaka abire eti si byangu oba olina kyofeeki nga mukwano beerawo ng'okimanyi mu mutwe yeebyo